Ekyamateeka essuula 3 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Ne tulyoka tukyuka ne twambukira mu kkubo erigenda e Basani. Ogi kabaka wa Basani n'asitula okutulumba ye n'abantu be bonna okulwanira Ederei. Mukama n'aŋŋamba nti, tomutya, kubanga mugabudde ye n'abantu be bonna n'ensi ye mu mukono gwo, era olimukola nga bwe wakola Sikoni kabaka w'Abamoli abaatuulanga mu Kesuboni. Awo Mukama Katonda waffe n'agabula mu mukono gwaffe ne Ogi kabaka w'e Basani n'abantu be bonna. Ne tumutta okutuusa lwe wataamusigalirawo n'omu. Ne tunyaga ebibuga bye byonna mu biro ebyo, tewali kibuga kye tutaabanyagaako. Ebibuga 6, ensi yonna eya Lugobu, obwakabaka bwa Ogi mu Basani. Ebyo byonna byali bibuga ebyazimbibwako bbugwe omuwanvu n'enzigi n'ebisiba. Ne tubizikiririza ddala nga bwe twakola Sikoni kabaka w'e Kesuboni, nga tuzikiririza ddala buli kibuga omuli abantu wamu n'abakazi n'abaana abato. Naye ente zonna n'ebyo bye twanyaga mu bibuga ne twetwalira okuba omunyago. Era mu biro ebyo ne tujja ensi mu mukono gwa kabaka w'abakabaka bombi Abamoli abaali emitala wa Yoludaani, okuva mu kiwonvu kya Londoni okutuusa ku lusozi Kerumooni. Kerumooni Abasidoni baamuyita Siriyoni, n'Abamoli baamuyita Seniri. Ebibuga byonna eby'omu lusenyi ne Gireyaadi yonna ne Basani yonna okutuusa ku Sereka n'Ederi, ebibuga by'obwakabaka bwa Ogi mu Basani. Kubanga Ogi kabaka w'e Basani ye yasigalawo yekka ku abo abaasigalawo ku Baleefa, laba ekitanda kye kyali kya kyuma, tekiri mu labba eky'abaana ba Amoni. Obuwanvu bwakyo emikono 9 n'obuwanvu bwakyo emikono 4 ng'omukono ogw'omuntu bwe guli. N'ensi eyo ne tugirya mu biro ebyo okuva ku Aloweri ekiri ku mabbali g'ekiwonvu kya Lunoni, n'ekitundu ky'ensi ey'ensozi eya Gireyaadi n'ebibuga byayo n'abiwa Abalewubeeni n'Abagaadi, n'ekitundu kya Gireyaadi ekyasigalawo ne Basani yonna obwakabaka bwa Ogi n'abiwa ekitundu ky'ekika kya Manase, ensi yonna eya Lugobu, ye Basani yonna eyeyitibwa nsi y'Abaleefa. Yayiri mutabani wa Manase n'atwala oluuyi lwonna olwa Lugobu okutuuka ku nsalo ey'Abagesuli n'Abamaakasi, n'agituuma ye Basani ng'erinnya lye bwe lyali, Kavusu Yayiri okutuusa leero. Gireyaadi n'empaayo Makiri, n'Abalewubeeni n'Abagaadi n'embawo okuva ku Gireyaadi okutuusa ku kiwonvu kya Lunoni, ekiwonvu ekya wakati n'ensalo yaakyo okutuusa ku mugga Yaboki n'ensalo y'abaana ba Amoni. Era ne Alaba ne Yoludaani n'ensalo yaagwo okuva ku Kinneresi okutuuka ku nnyanja ya Alaba, ennyanja ey'omunnyo, awali entunnumba za Pisuga ku luuyi olw'ebuvanjuba. Ne mbalagira mu biro ebyo nga njogera nti Mukama Katonda wammwe abawadde ensi eno okugirya. Munaasomoka nga mukutte ebyokulwanyisa mu maaso g'abaganda bammwe abaana ba Isirayiri, abasajja bonna abazira. Naye bakazi bammwe n'abaana bammwe abato n'ebisolo byammwe, mmanyi nga mulina ebisolo bingi binaabeeranga mu bibuga byammwe bye nabawa. Okutuusa Mukama lwaliwo abaganda bammwe okuwummula nga mmwe, era nabo nga balidde ensi Mukama Katonda wammwe gy'abawa emitala wa Yoludaani, ne mulyoka mudda buli muntu mu butaka bwe bwe nabawa. Ne ndagira Yoswa mu biro ebyo nga njogera nti amaaso go galabye byonna Mukama Katonda wammwe byakoze bakabaka bano bombi, bw'atyo Mukama bw'alikola obwakabaka bwonna gye musomoka okugenda. Temubatyanga, kubanga Mukama Katonda wammwe oyo y'abalwanirira. Ne neegayirira Mukama mu biro ebyo nga njogera nti, Ayi Mukama Katonda, otanudde okulaga omuddu wo obukulu bwo n'omukono gwo ogw'amaanyi, kubanga Katonda kyali mu ggulu oba mu nsi ayinza okukola ng'emirimu gyo bwe giri era ng'ebikolwa byo eby'amaanyi bwe biri. Nsomoke nkwegayiridde ndabe ensi ennungi eri emitala wa Yoludaani, olusozi luli olulungi ne Lebanooni. Naye Mukama n'ansunguwalira nze ku bwammwe n'atampulira. Mukama n'aŋŋamba nti, Kikumale, toyogera nate nange ku kigambo ekyo.
linnya ku ntikko ya Pesuga, oyimuse amaaso g'otunuule ebugwanjuba n'obukiika obw'ekkono n'obwa ddyo n'ebuvanjuba, olabe n'amaaso go, kubanga tolisomoka Yoludaani guno. Naye kuutira Yoswa omugumyi omuwe amaanyi, kubanga ye alisomoka ng'akulembera abantu bano, era ye alibasisa ensi gy'oliraba. Awo ne tutuula mu kiwonvu ekyolekera Besupyoli.